Rema Namakula yeekoze ebintu munnange ate ku behind the scene gogo mama ate wali wonna ate nga munnange n'omukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne famire ye munnange laba omwaka engeri gye baguyingiddemu esayidi eno n'omukyala Barbie Kyagulanyi kw'ossa ate wali ate kitambulira ddala bulungi nnyo okamalako obumazi. Ngenda kubeera nga munnange nga nkutandisa n'akatambi ka Rema Namakula engeri gy'abadde yeekolamuko wali obusolosolo mu katambi kano katuteereddeyoko wali ku mukutu gwe ogwa Instagram munange ku behind the scene eya gogo mama bwekiti katono nnyo ate ndyoke nkomewo ate ne Bobi Wine. Naye nga bwekityo munange ate bwe kitambudde era akatambi ako katwedize nnyo ate wali ku mikutu egy'enjawulo naddala Instagram munange. Kakati ka esayidi eyo kankuggyeyo munange ate nkutegeezeko wano omukulu munange Bobi Wine kw'ossa ate ne famire ye wali omukyala Barbie Kyagulanyi munange wali ku One Love Beach era nga bw'olaba munnange awo nga beekola ebintu ate wali ku mazzi ate wali kibadde kitambulira ddala bulungi nnyo era nga munnange bakira obwedda nga munnange wali muwala we omuto oyo nga bw'omulaba munnange nga abafotola wali ebifaananyi kibadde kitya kibadde kitambulira ddala bulungi nnyo kw'ossa ate munnange esayidi eno. Kozesa ate esayidi eno era nga bw'olaba munnange awo Shalom munnange ate muwala wa Bobi Wine omukulu naye nga abyekola bitya wali wonna kibadde kitambulira ddala era nga ebifaananyi bino munnange ate bitredinze nnyo ate wali munnange ku mikutu egy'enjawulo naddala Instagram kibadde kitambulira ddala bulungi nnyo era nga ku sayidi y'emu omukulu Bobi Wine munnange avuddeyo n'akubira munnange ate King Saha drop era nga nga bw'olaba akafaananyi ako munnange ng'ali mu kulangirako ate King Saha ekivvulu kye munnange ate ekisembedde wano munnange ate ekigenda okubeera wali ate e Lugogo Cricket Oval kigenda kubeera nga kitambulira ddala bulungi nnyo naye nga bwekityo munnange ate bwe kitambudde making sure nti nno era nga obubaka obwo munnange ate bwasheyalinze wali ku mukutu gwe ogwa Facebook omunange ate bitradingidde ddala ate wali okukamalako obumazi ngenda kusaba video gimpeere like osubscribinge osharinge ate kijja kuba nga kitambulira ddala bulungi nnyo okukamalako obumazi ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo naye update ndala bwekiti.